Abasamize mwanyanukudde bangi ku nsonga za baby deo naye njagala obaka kasa nti bwe mutakyuka kudde eri Yesu namwe mugenda kuzikirira. Amayembe gagenda kubeefuulira, gagenda kubasala. Baby deo esawe na alimuliro azikiridde ali mugeyena. Maama Fiina mukwano gwange olusonjo kyayo bujja kubeera kukotogera bwe sitagamba mazima nti lokoko oyo kya masabo g'olina weegaane sitaani olokoke ogenda kuzikirira. Gwe Godfather muganda wange oyo lubaale gw'otembeeya ku social media olunaku lwali kwefuulira ate gwe ndaba ebibyo bibi ne bwe weesiiga ebizigo tonyirira oli mu lugendo lwa kuzikirira. Mulokoke muddeeri Yesu. Banange tuddeeri Katonda. Baby deo yandibadde big example. Kuba bulijjo ali ku internet kunaagamba nti atunda ddagala ligaba bulamu. Nze namugamba n'agange mu matu nti sitaani akozesa naye agenda kumala akusaze. Maama Fiina oli mukwano gwange olusonjo kya nayo. Omutima omulungi gw'olina eri banna Uganda. Bw'otalokoka kwokya masabo kwegaana sitaani ogenda kuzikirira. Ogenda kuzikirira. Ne tunatunula tutya mazima ddala nga tukabira ng'ogenze mugeyena. Ge mazima ga Katonda muggulu. Bwe sitagamba mazima, bwe sitagamba mazima nti kyawa sitaani. Yo kya masabo, yo kya mayembe, yo kya lubaale, wegaana ebyokola. Osembeze Yesu mutima gwo. Mwe muli ekkubo ery'obulamu. Baby deo ali munabambula wa mulire saawa eno. Ate namwe abanyanukula gye mulaga. Siyinza kubakkiriza kubula. Olw'okuba Maama Fiina njo kyayo. Olw'okuba Godfather oli mukwano gwange. Nina okugamba ekituufu. Nti ekkubo okuttefu. Kwatamu katono. Gino emirimu gitambulirawo. Twetaaga abawala n'abalenzi. Kola mu ggwanga lya Kuwait. Bakola mu mahoteeri. Kuba ku namba zino wammanga. Noti 74, noti 6, 72, 68, 4. Oba noti 76, 4, 17, 45, 27. Twetaaga abawala n'abalenzi. Kola ngaba waiter, neba waitress, neba kirina mu ggwanga lya Kuwait. Salary ba kirina eri miliyoni emu n'ekitundu. Salale waba waiter ne ba waitress miliyoni bbiri. Bakuwaawo okusula, bakuliisa, transport, obujjanjabi. Mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka. Ekyo kibadde tekiriiwo. Contract ya myaka ebiri mutambulirawo. Interviews zigenda maaso. Ate abakulu ba staff ba Uganda baabagambye nti sente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko twesangeyo. Amazima ga Katonda ogenda kuzikirira. Lubaale majini tebiina mukwano. Kyovola bamubisamirira ne mwavuwala. Singa mwaba lubaale mayembe biki mwaba singa obugagga. Ne mwaba singa ebizibu, mwaba singa obwavu, mwaba singa ebisirani, bisibye abaana bammwe, bisibye families zammwe. Bwe bibanga birungi ddala. Bwaki bibalabize ennaku mu nsi. Mwegaane sitaani, mwokye amasabu, mubeere balamu ennaku zammwe zonna ez'olubeerera. Baby deo ali munabambula wa muliro. Olwalera anoonya n'amuwa ekikopo ky'amazzi tamulaba ali mugeyena. Basamize munyanukudde mu bungi. Naye nze mbakakasa bukakasa. Bwe muteegaana sitaani mugenda kuzikirira. Godfather, Godfather bw'oteegaana sitaani lubaale agenda kukusala tulaba. Lubaale agenda kukusala tulaba. Agenda kukusaddaaka tulaba. Godfather ojja kwetuga. Ojja kwetu oteeke wali esimu wetuge. Lubaale akusaddaake ng'ensi yonna eraba. Sitaani si mulungi. Tunuulira abaana bammwe kyabakoze. Tunuulira famili zammwe wazikonzibiza. Tunuulira bizinensi zammwe bwe zifudde. Abatuma kusaddaaka bantu. Yoyo sitaani. Ayonoona mwana wo, ayonoona makaago. Musembeze Katonda omulamu akola ebyamaanyi. Musembeze Yesu Kristo yatufiirira omulundi gumu. Tayagala saddaaka ndala, ayagala mutima gwo. Maama Fiina oli mukwano gwange. Bwe mba sikubuulidde mazima, mba neerimbye, mba sikwagadde. Njagala ne bwe nnaaba ntudde ku mukono gwa Katonda wali. Muggulu, nga nawe w'oli okoze ebirungi ebikusembeza ne Katonda, naye ogenda kuzikirira. Okunjo kyayo. Maama Fiina onjo kyayo nze manyo kukubira nga ndi sitaka n'ompaayo. N'ekinnuma nnyo.
Munseno nti ogenda kuzikirira tugenda kukoma ku nsi mugulute tugenda kulaba ngato tukoledde ebirungi ebitagambika. Lwaki sigamba mazima nti mami yokya masabo yokya rubale wegane sitani na bingi ebyokola byokye osombeze Yesu Kristo taasobola mu bwo. Bye byange bwe Godfather sitani agenda kukusanyawo yakusiranya oli mwavu lunkupe. Agenda kumaliriza asanyizawo bulamu bwonga bwe yakola baby day. Buchanga atandika kusinza sitani akubye yiti meka. Akubye yiti meka buchanga atandika kusinza rubale. Yakonziba music industry. Na buli kimu kyonna mutemwagala mbyogereko lw'okuba musobola okwanukula. Amazima gabere mazima. Sitani mubi yajja kutta na kuzikiriza. Yazikiriza ekitone kya baby day. Awunzi saa muse. Mami, Maama Fiina nkwagala nnyo naye lokoka osombeze Yesu Kristo. Lye kkubo ery'obulamu n'amazima. Ne future eri abaana bo n'abantu bo. Sitaani agenda kukuzikiriza. Ebibye tebiwangaala. Baby day wabadde atugamba agaba obulamu olwaleero ali magombe. Ebyo bye byange.